Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is what tugenda kulawunya. For starters, tugenda kubeera banyiivu mukko mweno. Tugenda kukozesa General Sauda Madada nga reference kweno video. Nesi yeka gwe tugenda okwadressinga. Ebigambo bigenda okubeera mweno video bigenda kwadressinga fenna abali mu struggle. Wabula nga sinaba kubaako kyenjogera. So kuwulira ebigambo bya General Sauda Madada tukomewo. Kibina kyange namukasa yanga kakakusomozebwa penge nyimirira nange petusomozebwa ebintu bingi naye osigala ogamba nti kite kibina kyange naye buno obudde njogere ki nze Sauda walayi njogere ki ng'ekibiina nabaana kyabbaati nabaana yagenda siriza penge njogere ki mwana wavaamu n'abaana yonzijukira wavaamu n'abaana bakubone bavukujjamu n'abaana nange mwana ebeofuzi mwana Saida mwana ebintu ebinkanze nnyo Sauda mwana kubanga nze ngamba mwana kati tubeere no mawanga tuli betulaba tuga mwana kati bano batuwagaza eki ndi olaba nti nga batandise omubabo olaba ogenda n'ogamba ne mwana kati tibi kibi tuzannya bino ate bagenda bagiwo mwana bageze bagiwo oli omukyala ate abadde soka mu DP sibitegeera mwana Sauda betuzannya ebyobufuzi sibitegeera bintamye kaba yasinga okumanya ngezaako okuguma kigaanyi ngezaako kinyingire mu mutima kigule kiganye kubanga ntuuka nga sikikiriza ebyova okuwulira bigambo bya General Sauda Madada mpulirizamu omukyala gw'ova okuwulira mu kavidiyo ako yali mu nsonga zino ez'okukyusa obukulembeze bw'eggwanga ng'ekibiina kya NUP tekinnatondwawo nga ne People Power Movement tennajja kubanga yali mu kampu eya Dr. Kizza Besigye before His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kambuzeemu ekibuuzo awo ebintu byonna General Sauda Madada byewakola n'abakufaanana ku mulembe gwa Dr. Kizza Besigye byonna mu byattributinga ku kibiina kya FDC ekyasaanawo obudde buno oba mu byattributinga ku Dr. Kizza Besigye ali mu kkomera obudde buno. Mbuuzaamu just ekirala byonna bye tukola obudde buno omuntu yenna akola kyenkola n'akola okusukka kyenkola mbuuzaamu ekibuuzo obikola ku lwa kibiina oba ku lwa Uganda kukyuka? Oyita mu kibiina okukola by'okola ku lwa Uganda okukyuka oba okola by'okola ku lwa kibiina? Olaba we twawukana mu mentality, olaba obadde mu bintu bino nga tobitegeera nga kyewayingira tokimanyi. Nkugambye addressinga General Sauda Madada yekka. Bino ebigambo njagala buli muntu ali mu revolution abikozese. Ekibuuzo kiri nti eno revolution ogirimu ku lwa kibiina oba ku lwa Uganda? Kuba kati abasinga mugamba mukoledde struggle, mukoledde ekibiina. Ekibiina okikoledde ki? Ng'ekyasobolokera ku makya nga tekiriiwo. Bwe kigenda ne kivaawo ng'ova mu revolution mpulirizamu ku ffenna abagamba nti tuli mu revolution tuli mu struggle tewali ayina kyakola ng'akikola ku lw'ekibiina ng'akikola ku lw'abakulembeze mu struggle. Ffenna buli kye tukola buli kigambo kye tukenda ne tufulumya tukifulumya ku lw'obulumi obw'ensi yaffe okukyuka. Kitegeeza siinayo moment yonna gye ngenda kuddamu ntandika okwemulugunya nti nina kyenkoze ku lw'ekibiina ekibiina ne kitandabawo. Kuba nze ng'omuntu mbadde nsubira nti omuntu ali ku level eyange akimanyi nti kyonna kye tuvaayo ku makya okukola buli effort gye tuteekamu tugiteekamu kulaba ng'eggwanga lyaffe likyuka. Okuggyako nga bonna bempulira balina complain bonna nga General Sauda Madada yabakulembedde, okuggyako nga bakoze simply a wrong selection of their words. Bwe banga byabadde boogera bye bakakasa, then ndi very disappointed mu bantu be tubadde tuyita abalwanyi naye nga bali mu lutalo lwe batamanyi mission yaalwo eri ki. Kikyamu nnyo okudduka emisinde nga tomanyi gy'olaga. It is very dangerous. Nkuddiremu
kiri completely dangerous and tiresome okufubutuka emisinde nga tomanyi wa oyagala kulaga cause toyina gy'olaga. Imagine omuntu ali ku level eya General Sauda Madada n'abalala bonna be basibyeko ku lw'ensonga za revolution. Kyannewunyisiza nnyo okubalaba nga muŋŋamba nti mukoledde ekibiina nti era efforts zammwe zonna zibadde eri National Unity Platform. It's a very big disappointment okuva mu mmwe. Byonna bye mubadde mukola ffenno tubadde tumanyi mubikola nga muyita mu kibiina eky'amaanyi, the revolutionary vehicle ekya NUP, okulaba nga Uganda ekyuka. Kumbe mu bulijjo mukola ebintu ku lwa kibiina. Era nze mbadde mmanyi nti fokasi yammwe eri waggulu nti okimanyi teweetaaga kubaako kalimu kookola konna oba kafo konna koolina kubeeramu singa Uganda ekyuka ebintu ne bitambula nga bw'oyagala bitambule. Bwe mbadde mmanyi nti ffenna abali mu nsonga zino naddala ffe abaana bali ku media n'abali ku ground nti fokasi yaffe esinga okuba enkulu yakakasa nti ebintu bwe bikyuka mu bukulembeze togenda kwetaaga kafo, ogenda sigala ng'okola ky'okola lwa nsonga ogenda kukifunamu. Naye bwe mpulira abantu abadde mu revolution eno naddala ku forefront nga mubadde mufubutuka emisinde naye nga temumanyiwa we tulina kumalira. It's a very big disappointment. Kati mpulirizaamu video bwete bweggwa gwe wenna ali mu struggle nganze akolera ku media foot soldier ali ku ground eyesimbye ku kifo kyonna. Mpulirizaamu tewaliyo kyokola ng'okikola ku lwa kibiina, tewaliyo mulimu gw'okola ng'ogukola ku lwa bukulembeze bwa kibiina. Buli kyokola oteekeddwa kukikola kulaba nga Uganda ekyuka. Buli kyokola oteekeddwa kukikola kulaba nga ebyolaba bitatambula bulungi mu ggwanga lyattu Uganda bikyuka, kulaba nga eliminating ekizibu ekisinga okuba ekikulu ekya Uganda obudde buno. Wabula gwe wenna alina kyokola ng'ogamba oli mu struggle, oli mu revolution, ng'obadde okikola ku lwa kibiina kulaba ng'olina ky'oyagala mu kibiina. Mpulirizaamu oli mu kifo kikyamu, kankuddiremu, oli mu kifo kikyamu, ku mulimu mukyamu, ku mission nkyamu. Ogenda kufa omuzimu gwo gugende nga gukukuluma naye ng'obadde mu bintu by'otategeera. Kati mpuliriza gwe wenna alina kyokola, gwe yeetunuza mu kamera n'okeera n'oyogera anfaanana, kakasa ekintu kimu nti buli kyokola tokikola ku lwa kabampaani. Kakasa ekintu kimu nti buli kyokola okikola ku llo, okikola ku lwa love ya nsi yo kukyuka. Nti akaseera konna bwe katuuka tewali kintu kigenda kuddayivatinga kuva ku mission nkulu kuwa weteekeddwa kumaliriza. Mpulirizaamu the ultimatum before us bagiyita regime change. Omulimu omukulu ffenna gwe tuyina, gwe yagenze n'asaba kakaadi n'okafuna, naawe yasabye kakaadi n'otakafuna. Omulimu ogusinga okuba omukulu ffenna gwe tuyina bukulembeze kukyuka mu ggwanga lyattu Uganda. Kati mu buli kyonna ky'okola tewabangawo ekikyusa mission y'enkulu mu mutwe. Ebyo ebyakuleeta mu revolution nga tebinnakyuka, ebisigadde byonna tewali kimatalinga. Ekyo nabadde nsubira omuntu ali ku level eya General Sauda Madada okuba nga akimanyi nti ezimu kwezi ensonga z'abadde alwanirira even before the National Unity Platform, okuviira ddala ku mirembe gy'aba Dr. Kizza Besigye mbadde nkimanyi nti ye n'akimanyi nti ebyamuyingiza mu struggle okuviira ddala ku ba Dr. Kizza Besigye abali mu makomero obudde buno okutuuka ku kibiina kya FDC ekiri ekyasaanawo obudde buno nsonga za Uganda. Laba omwana wa Mutega Jenu n'agamba byonna abadde abikola yaluzinga n'abaana ku lwa NUP. Come on, olaba bw'ofiira obwerere ng'obadde mu bintu by'otategeera. Vidiyo eggwa bweti buli kyokola kikole ku lwa Uganda, tobaako kyokola ku lw'ekibiina n'omukulembeze.